السلام عليكم ورحمة الله السلام. ولو أبين تبيني عليك كاتي كيدوا كبصيران، نعى تسبيا كبصيران. إذا توقعوا كل سنوك سبون كوان توتان دي كوك بيجام، أمبلا نو كبيداغا أبان. نعى إيشوكا مبيو. تيجوا كوان تي أمونتي يسوا كوبوم. Nakwate mungu, nani anata abantu ataina musana. Ekikolo kyo sikyangu busiraamu. Kyova Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti, lazawalu dunia ahwanu ala llahi, ensi eno yonna okuggwaawo ne watasigala yatu. Kitono nnyo mu maaso ga Allah tabaraka wa ta'ala, min qatli mu'minin bighayri haqqin, okusinga okutta omuntu nga taina musana. Kyannaku nti wali abasiraamu babikola. Ate ekisinga okunakuwaliza ddala nti babikola nga bagamba nti eddiini yaffe yebalagira, n'ekirala nti baagala shariya yebeeramu. Naye ate ne beerabira nti singa shariya egezaneeramula mweyo ensi bo beefuna beesookerako.